Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tweyamzanya abatulaba mpali aba subscribing aba liking aba commenting. Olunaku olwaleero tuyina ekibuuzo kyaffe nga kigamba bwe kiti kyandibadde kirungi omwami oba omukyala nga muli bafumbo oluusi muyina ne ku baana omu ku mmwe sifuddeyo oba mukazi oba musajja n'aba ng'alina obutakkaanya ne neighbor obutakkaanya ku mirimu obutakkaanya n'omuntu yenna munne n'amuwalanirako kugeza nina omwami wange alina obutakkaanya ne mikwano gye nze omukyala nange ne mbiyingiramu oluusi ne tubiteekamu n'abaana mukyogerako ki mbeerawo wano ne bannange naye nga sinnabawa bannange nange nina endowooza zange nga omuntu nze nga nze ku nsonga eyo nze ngamba nti tekyandibadde kirungi nampalanirako naye ate alina okuba ng'amanyi waakoma kyentegeeza mu kino kyekyaki sinza kubaawo nga nina omwami wange alina omuntu gw'atakolagana naye ate nze nga gwentinkiza naye gwentinkiza naye olw'okuba nze ebyabwe tebinkwatako nze nensigala nga ntinkiza naye nedda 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 era bw'abaawo omwami wange nina okumulaga nti butuufu ono oba tomwagala nange siriiyo era kababe baana baba mbamba nsobola batangira sisobola bagamba nti temugendayo eyo naye mba nsobola batangira omwami wange w'abaali so si kugamba nti eno oba waaba waali ate mbaleke bagende bazanyireyo bagende bakola ekyo olw'okuba nti eno nze sindaba obuzibu era mba nina obatangiratangirako bannange kubanga baba n'ensonga zaabwe era nga bwala biyinza n'obaviirako obutabanguko olw'okugira okulaba nti mba nina okukikwasaganya bwe mba nga sikulinaako buzibu mwami wange era bw'abaawo mba nina okuba nga nkwewalawala sikutinkiza naawe ate era ne bw'aba mwami wange naye era nga mulaba ng'ali mu kutinkatinka n'omuntu gwe sikwatagana naye ng'era naye akimanyi bulungi nti sikwatagana naye era biba tebiyinza kunsanyusa muli so nze nandigambye nti oba olina okumwewala munno waali okusanyusa munno lwaki oba osanyusa ava mu makubo ng'owewuwo munyiivu kyokyo kyowulira mwana muwala yaani bamuyita maamaani oli shahemu nti lwaki nsanyusa ab'omu makubo ng'omwami eka munyiivu lwaki nsanyusa ab'omu makubo ng'omukyala eka munyiivu lwaki oba osanyusa neiba nga nze ogenda kundeetera ekigundi ku mutima ne munnaffe kajja ateesa assalaamu alaikum warahmatullahi taala wabarakaatu ku kibuuzo kino sabula ekyambuzibwa nti na kibeera kyabuvunaanyizibwa abaana ne bbaawo okuwalanirako omuntu gw'owalana tugamba tekibeera kyabuvunaanyizibwa omusajja n'abaana okumpalanirako biba byange nga nze ne gwempalana biba tebirina kugenderamu mwana oba musajja lwa nsonga oba naabo bayinza okuba nga sometimes oba batambula ne bafuna obuzibu omukyala oyo oba omwami ogwempalagana naye n'abayamba naye ate nabo bwe baba nga bamuwalana niwabasangawo nga bafunye obuzibu aba tasobola bayamba okitegeera ya kaba omusajja nze ngamba tekibeera kya buvunaanyizibwa baana oba musajja kumpalanirako that is it za nnyo munnaffe sikaleti naye ateeseza ye agambye nti nno ye tayisobola si kyabuvunaanyizibwa ye okuwalanirako omwami oba muwalana alina gwatabuse naye ye tebimukwatako kitegeeza ye asigala oba waali oba taaliwo ye tebimukwatako naye nga nyongera okubajjukiza atanna subscribinga likinga commentinga era osobola n'okusharinga vidiyo eno tuyanza nnyo mwenna abatusupportinga tuyanza nnyo mwenna abalaba vidiyo zizaffe pozi nga sinnaba kugira kambongere waliwo ne mwana mulenzi bamuyita Abbas naye ayina ensonga ye ku kibuuzo ekiri mu ddiiro ku mulamwa oguli mu ddiiro era kanaye katumulinde tuwulire bw'ateesa naye nze nga nze munnange bamembazi bannange mwenna aba TNS
bate samwina assalamu alaikum kati okusinzira ku mulamwa ku saidi yange tishandi badde kituufu kati nganze omwami okwegatta n'omukyala muwalanireko omuntu gubakyaganye naye ku saidi yange mpalanira akutakola omukyala alina gubafunye muna obutakkaanya ate nange omwami neneyisa mu ngeri eyo okubeera nga negatta ku mukyala muwalanireko omuntu oyo n'abaana so nange ekibeera nga kiri ku saidi yange so ate gamba mukyala oba n'abaana nti mumanyi mujje mumpalanireko no saidi yange tekikolera I don't support that. Bannange bonna baawukanye nange katufune mwana mulenzi ketufunye mwana mulenzi ambasa basi mukwano tweyanziza nnyo tweyanzeeke ate na subscribing liking commenting sharing video eno mwebale nnyo obuwagizi bwammwe mpozi era kambawe ine mwana mulenzi naye atuwulire kyayogera ku mulamwa guno mwana mulenzi ono bamuyita Big Steve oba Big Trade oba Steve ogamba otya ku nsonga eno eri mu ddiiro gwe osobola gwe oyinza kikola otya omuleka omukyala bwaba ng'olina gwe gw'otakwatagana naye gwe n'osigala ngo tobikwatako oba tuwulire enteesa ye mwebale nnyo tulaba. Yes, mwasuze mutya mugamba mutya kansibe nti mwasuze bulungi waliwo yambuzize ekibuuzo n'agamba nti osobola okukkiriza Omwagalwawo ng'olina omuntu gw'owalana n'okuwalanirako no ekintu ekyo nzikiriziganya nakyo olwansonga nti abajja kukozesa baategeera nti akwatagana ne mukazi wange oba n'omwagalwa wange aba ajja kukozesa advantage eyo okuba nkola ekintu ekikyamu ne mukazi wange so ate just masagala ate yamuwalane ne just amwesonyiwa aleme kumwewa lwansonga nti kiba kijja kunviiramu obuzibu baba kwataganye ajja kukozesa advantage nti sikwatagana naono kati mukazi we nkwatagana naye asobola okuntuusaako obulabe so kati awo nze mba ngenda mugaana lwa nsonga nti aba mu mbeera yonna bwe mba nfunye obuzibu nga buvudde saidi eyo mba ngenda kunenya mukazi so kati nze mugamba n'amwesonyiwa oba n'atamwewa so nyinza obutamugamba kumpalanirako naye nga mugamba gundi oyo tetukwatagana bulungi mulaga abantu be sikwatagana nabo nga gundi oyo mwesonyiwe tesikwatagana naye osobola omulaba obulabi n'okomaawo naye ate ne mutagenda wala mu mboozi okitegeera kyenyinza omugamba webale nyaswa omwana mulenzi Steve era mwebale nnyo abalaba era nyongera okubeebaza banaye tweyanziza nnyo sapooti yammwe ffe baani be musapootinga bananga ekintu mutuwanise mutulaza love mweyongere okutusapootinga mweyongere okutwagala mweyongere okulaba vidiyo zaffe mweyongere okusubscribinga likinga commentinga olina ekibuuzo ekirala kyonna olina kyoyagala tukuddemu kiteekawo mu comments zaffe tujja kuba tukisoma tujja kuba tukuddamu mu bwangu bw'ekitalo era nga kanfune mwana muwala bamuyita secret kabebe ndunya kaffe waniino ka secret nako kabeeko bambi kyekwogera ku nsonga eno era nga bwe tunaamaliriza mwana muwala secret tugenda kubeera ne basenga abaffe anti basenga abaffe be bakolaki be bakiggala omulamwa gugamba nti kirungi okuwalanirako omwami kirungi okuwalanirako omukyala storage saidi yange ngamba bwe nti tisi kirungi kubanga nja kuwalanirako omwami wange nga simanyi gye byava muwalanireko from nowhere kigenda kwesanga nga nze gwe kisudde mu buzibu bankyawe muveemu bingi mukukyawa muvaamu okuloga okuttibwa webityo n'ekirala abasajja n'abakyala ffe twesuula ffekka mu buzibu ngenda kuwalanirako omwami wange nga simanyi gye baavudde
simanyi wa omwami bajja muddiramu ejo sitamanya tebagenda kunziramu kunziriramu bagenda kunkyawa bancayiremu n'obutaka oba n'ekyo nakyo kitegeera ekirala ngenda kusuula omwami oyo mbuzibu nze ngenda omusigamu kiri tuba wala ne mwongeremu kasunda baasi bagenda mukyawa nnyo secret ebigambo bya secret zeetaaganga nnyo okubiddamu naye nga mumuwulidde enteesa ye nga ye secret era ku mulamwa guno kiba kya bwenkanya kya buvunaanyizibwa mukyala waalina gwawalana naawe n'owalana bwemufuna obuzibu ne mutya n'okuddukira ewa neighbor kubanga mumuwalana mwembi awo ng'ate n'omu talina nakyamanyi ku mpalana za munnaabwe so si birungi era nga ngenda kubawaayo osenga wa Ferest Nyanzi naye atubuulire ye akyogerako ki era atuwa magezi ki era ye ayinza kiwumbawumba atya kubanga munnange ye bw'awumbawumba ate ffenna tuba tukoze ki tuba tumanya kubanga ye ajja kwogera ku gundi bbiri side bbiri ekimu olw'oluganda balamusiza nnyo mikwano ensonga eriwo egamba nti kyandibadde kirungi abaagalana ababiri abafumba ababiri okweyambako mu kuwalana taata gundi awalana gundi naye kamuwalanireko mukyala wange awalana gundi naye kamuwalanireko nze nno mbadde ngamba ekintu ekyo si kirungi mukyala wo oba omwami wo bw'aba ayina omuntu gw'atakwatagana naye tuula n'omwami wo mu nnyumba omugambe taata gundi maama gundi kino kyokola nga si kirungi musooke mutunule mu nsonga ezo ezibaleetera okwewalaggana omugambe naye ekintu kino bwe kiti tukireke mu bufunze ŋŋamba nti mu kifo ky'okuyambako munno okumuwalanirako gwawalana tuuza munno omugambe naye kino tukijjewo towalana gwe gundi oba akuwalana gwe kola bw'oti oba gundi takubuuza gwe mubuuze nze mbadde ŋŋamba ekyo bwe kitobo kyandibadde naye okugamba nti maama gundi awalana gundi naye kamuwalane si kya buntu bulamu tuli bantu bakulu tubeemu amagezi tuyina abaana nze ensonga eyo ŋŋamba sikiwagira si kirungi wabula tuuza munno omugambe ekyokola si kirungi era ofuba okulaba nti akijjawo gwe gwawalana mubuuze tomuwalana naawe nedda gwawalana gwe kanya kumubuuza ate nga naawe eno bw'omugamba bw'omubuulirira nti taata gundi tokola bw'oti tokola bw'oti bwe ntonze bwe nteesa mikwano teri muntu aba na ddembe ng'olina ne gwowalana n'emirembe gikuggwako ng'olina gwowalana bw'omusanga mukuba omutima ne gukubwatuka olw'okuba omuwalana n'olwekyo ebintu by'okwewalaggana si birungi mu bulamu bwaffe mbaagala nnyo mikwano mukama abankomere senga naye banaye senga tweyanziza nnyo tweyanzeege mukwano tweyanzeege weebale nnyo okutubuulira endowooza yo gwe nga bw'olowooza n'omuntu omulala omulabi ali enuyo alaba vidiyo eno osobola okuteekako komenti osobola otuwakanyamu n'ogamba mu butuufu gwe swabu nedda secret nedda steve nedda netumanya waggwe w'olowooza otaba olowooza era nga sigenda kubalwisaayo kamba wende senga waffe awula akituggalire senga waffe awula bambi mwongezeeko mufo walowinga senga awula ku YouTube abeerayo n'emisomo gye mingi era bambi mwebale kutwagala naye bambi okumwagala senga awula waffe era nga agenda kwogera ku guno omulamwa gwaffe ogw'olunaku olwaleero senga awula otugamba otya ku nsonga eyo bisimillah assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu abenzikiriza ddala balamusizaako ddala mu bitiibwa byammwe ababuuza simulala basenga hawula nga bulijjo omulamu leero gwe tugenda okwogerako kya buvunaanyizibwa okufumbira omwami n'omusanga n'empalana naawe n'omuwalanirako kya buvunaanyizibwa okuwasa omukazi n'omusanga ayina baawalagana nabo naawe n'omuwalanirako
n'obigattamu n'abaana gwe gw'omulamwa bwe tugenda okwogerako olunaku olwaleero. Mbeebaza mwenna abagenda ku YouTube ya No Stress, abagenda ku YouTube yange ne musabuscribinga mbeebaza, ne musabuscribinga mbeebaza mwenna, n'abagenda mu gurupu ya No Stress ya WhatsApp ne Facebook ne mulayikingireyo bane, tubeebaza nnyo, timwebalire ddala. Twebaza obuwagizi bwammwe bonna bwe mutuwa n'ebibuuzo byonna bye mutuddamu, tubeebaza nti tubiraba wano ate era ne tubaddamu. Nammwe be tutannaddamu mugira mugumiikirizaako kuba ebibuuzo tubana bingi. Kya buvunaanyizibwa okuwasa omukazi n'omusanga n'empalana nga tomanyi na gye yava, wabula gwe wasiza omukazi n'omusanga n'empalana naawe n'omuwalanirako. N'omusajja bw'atyo, omukazi n'ofumbira omusajja n'osanga walagana ne neighbor we, naawe ne weegattako olw'okuba bakuwasiza. Tomanyi mpalana eno gye yava, tomanyi bava ku ki, tomanyi kuba omusajja gwe abadde akwagala ng'oli samuweya kati mufuuse bawamu, naye n'omusanga n'empalana naawe n'omuwalanirako, ne mutuuka n'okuzaala abaana nabo ne mubagattamu. Nze nno ngenda kukyogerako ntya, si kirungi kuyingira mu mpalana z'otamanyi. Ebiseera ebisinga abantu bafudde mu mpalana ze batamanyi. Obukyabuziba buno abantu basisinkana naye ensozi tezisisinkana. Ogenda n'owalana omwana wa neighbor nga n'empalana gy'omuwalanira tumanyi na gye yava, n'omuwalana laba bwe bakula ne beesanga mu kibuga ne beeyagala, omwana n'akuleetera omukazi nga y'oyo wa neighbor gwe mwawalananga, omwana omulenzi n'akuleetera omukyala nga y'oyo mwana wa neighbor gwe mwawalagananga. Nze nandigambye nti toyingiranga mu ntalo z'otamanyi gye zaava. Bano wadde omusajja we ayina empalana ye tomanyi gye yava nayo ne neighbor we oba ne mikwano gye ku mirimu oba naki, olw'okuba nti akuwasiza nawe n'okola mpalaniraako. Kasita baba nga balina ekintu kye bagenda omukola naawe ne bakikoleramu naye nga wasanga bisange. Muleke oli awalagana ne bawalagana nabo kuba tebikukwatako, tomanyi gye byatandikira oba biwanvu oba bimpi. Ate naawe omusajja bw'osanga okwana omukazi n'omuwasa n'omusanga n'empala naaze, muleke n'empala naaze beewalangana ebiri bye beewalangana gwe yagala mukazi wo. Sanga bali bawalagana nabo, yogera nabo babuuze kuba bye bafa tubimanyi. Bayinza okuba nga bafa mirimu, bafa basajja babeeko bayagalana abasajja babannaabwe ne babagattikana, ate naawe n'oba ng'obigenderamu. N'abasajja bati bayinza okuba nga bafa mirimu, bafa bibanja, bafa ki, ate naawe n'okola ki, ne mubiteekamu n'abaana. In case oba babanga bagambye nti oba mwettiŋŋane ne musanga nga emirambo gy'abakulu gigudde, ate n'abaana nabo ne bagenderamu. Ne mukula nga mutendeka abaana mbu famire y'abali tetubaagala. Kati biki obyo mba mutendeka abaana? Famire y'abali tetugyagala. Mwawalangane mmwe ng'abantu abakulu naye temubiyingizaamu baana, kuba mmwe mujja kuvaawo ate mulekewo abaana. Ate omukyala oli bbaawo byafaana neighbor, tebiyina obikwatirako yadde, obisanzeewo, osanze oli ayina empala naye. Kirungi nnyo n'omubuuza nti empalana eva ku ki, naye ate tubiyingira mugamba nti nange kampalanireko oli olw'okubanga nti beewalana ne bba wange, nange kampalanireko mukyala wange olw'okuba yeewalangana ne mukwano gwe. Tomanyi kye bafa ne mukwano gwe, biyinza okuba nga busongasonga tebutegerekeka oba nga nsonga y'amaanyi, n'ojja obawalanirako ate naawe ne bikukwatiramu. Bannange ebiseera bino byakwebeereramu, kola ebyo by'ogwaniddwa okukola. Tononooza ntalo zitakwatako, nonooza entalo ezikwatako. Abantu abasinga obungi tufiiridde mu bintu ebitalina mutwe na magulu. Nasanga mukwano gwange ne tweyagala, ne musanga n'empala naye nange ne muwalanirako, ne weesanga nti mukwano gwange afudde nange nfudde n'abaana bange basimbira yini, naye nga mpalanirako si mulungi, mpalanirako si mulungi naddala abawala n'abaana ab'obulenzi, abaami n'abakyala mpalanirako si mulungi. Oli bw'omusanga n'empala naaze, muleke awalangana n'empala naaze. Oli bw'omusanga ng'ayina bayombagagana nabo, bw'olema omutuuza n'obibatuuzaamu n'obatabaganya ne bigaana, teweegatta mu ntalo zaabwe kuba tomanyi gye zaava. Omuntu agenda okutuuka okuwala n'omuntu ng'ayina ensonga lwaki amuwalana. Mulimu ababa walinanga obusonga tebuliimu makulu, ne wabaawo oli n'awalana munne ng'ensonga ye mulimu eggumba, naye tobiyingiramu. Kuba buli empalana bw'eyingiramu omuntu yeeyongera kugejja. Omukyala agenda kuwalanirako omusajja n'abaana nabo mubagattemu, famire yonna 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 ejjula obukyayi. Nze mbagamba Senga Hawula nti mpalaniraako si mulungi.
Banji tulemeddwa emirimu, tulemeddwa obufumbo, tukyawaganye n'emikwano gyaffe, naye nga mpalanirako. Naye nga bw'otulawo n'ogamba, bannange, Princess Love bw'aba ayina gw'awalana nange ne muwalanirako, ngenda kufuniramu wa. Ye oba baako kye bamukola, nange ne kinkola nti bagamba bonna bampalana, bonna bakola ekyobakola. Olaba bw'ofiira mu buvuyo, olaba bw'osiraanira mu buvuyo, olaba mpalanirako tayina gy'atwala. Tayina gy'atwala. Owalangana n'ebyowalangana nabyo tubitegeera, olw'okuba bbaawo ayina gw'awalana, ayina gw'atabuuza, ayina gw'akola ki. Gwe bbaawo muleke abeere n'obusungu bw'awalane baawalana, naye ate gw'oli mukazi wajja buzzi, era ssaawa yonna mujja kulemangana. Ogenda ate awasa omulala, maama buli gw'anaawasanga nga amuwalanirako, amuwalanirako, bw'anaawasa ekkumi ekyalo kyonna nga kimuwalanirako, ye gwe bw'ona ofumbirwa amali ameka? Buli w'onoonobanga ng'osanga oli ayina entalo ze ngero oziyingiramu, nedda mikwano, mpalanirako takola. Bw'osanga abayombagana bw'ogaana obbatabaganya, n'obatabaganya ne bigaana biyenenye, toyingira mu ntalo zitali zizo, toyingira mu ntalo zitakukwatako. Omulembe gwakwebereramu, tukole ebitutwala mu maaso, tukole ebitujyamu mu myaka gyaffe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bwe tutyo bannange olwaleero, bwe tubadde tweyanziza nnyo ssenga waffe Awula, nabagamba ebiwooma bigwa byokya, bigwa byokya, biba byokya, biba byokya. Gwe ali eyo ku lunaku lwaleero oteesa otya, ogamba otya, gwe nga gwe teeka mu comments, tube nga tusobola okubanga naffe twetereezaamu, neetereezeemu nawe weetereezeemu, ne munaffe n'omulala gw'onoosheyalingira naye yeetereezeemu. Tweyanze nnyo, tweba mwebalekutagala, mwebale nnyo okutugoberera, mwebale nnyo abasubscribe nga balaba videos zaffe zino, mukola kyamanyi ate abakomenti nga bannange mutuwe essanyu, fenna tetuba basanyufu. Ogenda n'osoma komenti n'ogamba waw, bannange mwebale nnyo mikwano. Siina kingi kyakuba okubawa, naye okubaagaliza bulijjo okubeeranga obulungi. Mbagala nnyo, mwebale nnyo okutwagala, era ne mbagamba nti bye bye.